kubadde kubinuka masejjere ku kisaawe kya mifuge kololo ng'abavubuka bagambibwa okuba ab'ekibiina ki NRM basisinkanye omukulembeze w'ekibiina era nga ye mukulembeze w'eggwanga Yoweri Kaguta Museveni. Abayimbi ab'enjawulo nabo tebaalutumiddwa mwana. Wabula, wadenga president ekire kikesezo olwaleero yategeezezza bannayuganda nga bwe basaanidde okwongera okwewala ekirwadde ekirumima mawuggwe nga bambala masiki okunaaba mu ngalo n'ebirala wabula babadde ku mukolo oyinza okugamba ebigambo byabayise ku mutwe nga nviiri anti abasinga babadde balabika nga masiki ezibawunyira ziizi nga n'okunaaba mu ngalo nakwo tekulinawe kulabikidde yadde kyokka nga n'omunyigo gubadde muyitirivu. Okumanya kibadde kijjobi nga buli akwata akazindaalo atendereza mukulu kubana mutima gwa ggwanga okubana amaanyi agasinga ag'abavubuka nga n'ebifaananyi kw'otadde okumusaba beekubye naye. Ebitondotondo mukama webale yo excellence. Yes. Bannayuganda mukimanyi nti nno omukulembeze ggwanga physical fitness jaina ya muntu wa myaka 36 mukimanyi ekyo nti twakebedde omusaayi nga blood pressure y'omukulembeze wa Uganda eri 128 ku 82 ekyo kiraga nti yo ya muvubuka omutima gukubira ku 76 oyinza okikkiriza ekyo okussa kwe kuli ku 16. Can you believe that? Ate ne tweyongerayo ne tukebera n'engeri gy'ayinza okuhandolingamu physical fitness. Twakizudde nti nange kamwa koogera bimuzeeyi byakola sisobola bikola. So tuyina omukulembeze ayina omubiri gw'omuntu w'emyaka 36. Ekyo tukisanyukira mukama. Era mukama wange nze njogera kino oliko amafuta ag'enjawulo ag'okulwanya entalo okukunga abantu okwagalwa n'okufuga abantu obulungi for God and my country. Kazabali wano tugenda kusabanga tugenda kutuula fenna fenna mbasaba tukirire wansi ku mavivi tweyanze omukulembeze wa Uganda. We pray, protect him, my God. As health workers, we are dedicated to seeing that the vision and the love you bestowed on him is enough. Would like to meet you, honorable my sister. Yadenge naku zino abasawo abakyayiga babadde tebaggwa kulabula kuteeka wansi bikozesebwa olw'obutaba wa kasimo kaabwe ssaako n'ebikozesebwa wabula ate bo bakulu baabwe abaakongezebwa omusaala bakakasizza ng'ebyobulamu bwe biri mulaala. Twasesinze nti buli kimu ekyetaagisa okiina Your Excellency, tuyambe ngabiri mukaga okomewo otutware maso osesuaringa future yaffe Uganda etuuke ku ntiko mukama gy'asuubira okubeera. Wabula b'abasuubuzi b'omu Kampala bamutegeezezza nti beetaaga bwenkanya bwokka tewali kirala. Abona twetaaga Kampala Youth Vendors ekulembedde ekisinde ky'abatembeeyi bafune obwenkanya twagala kola pulezidenti era tuwa olunaku tusinkane tulabe nga tufuna obwenkanya mu ggwanga lino Kampala Youth Vendors oye. Kyokka bo aba public opinion nga bakola kunoonyereza mu bantu banjudde okunoonyereza kwabwe ng'era kulaga nti bannayuganda ebitundu 70% baagala pulezidenti Museveni era nga wano mu Kampala ebitundu 65% be bakyamulinamu obwesige.
Wabula, bano bagamba nti bakizudde nti abantu naddala wano mu bitundu ebya Kampala beemulugunya nga bagamba nti batulugunyizibwa ab'ebyokwerinda n'emisolo egisusse ng'ate Uganda yonna abavubuka tebeesiga nteekateeka za gavumenti ez'okubakulaakulanya. Kungi ate nga tuli mu Kampala ekinyusi ky'ekibuga Kampala bannakampala baagambye nkaga 65% bagamba okola bulungi naye emisolo mingi n'enforcement ebanyigiriza nnyo abantu ba wansi babanyigiriza nnyo mukama wange. Mukama wange, I come to Buganda, Buganda region. 68% of people consider Prime 7 a formidable leader, a formidable leader committed to peace and stability, and that he is very tolerant. Mukama wange mu Buganda bagamba nti ddala omalako ate oli musajja omwetowaze nnyo obw'embala ennungi ate omugumiikiriza agumiikiriza n'abalabe be. Mukama waffe si bigambo byaffe by'abantu abava mu Buganda. Kyokka bino bwedda bigenda mu maaso nga jjajja gwe boogerako okutwateze era mu kubaanukula abategeezezza ng'obudde buno bwe buli obw'okukola so si bya bufuzi. Era ono n'alagira abamusaba okwesimbawo mu 2026 bagira babimma amazzi. Ebyokwosa enkya tulibikolako mu ssaawa esaanidde. Katukole ku bya olwaleero kubanga bye biri mu ddiiro. Wabula akuutidde abavubuka okwenyigira mu kukola olwo nga gavumenti w'ejja okuva eyongera okubakwatirako. Ngira kuno kw'otadde n'okufuba okulaba nga basoma nnyo kuba bye bimu ku bireeta enkulaakulana mu ggwanga. Era nga pulezidenti ategeezezza nti gavumenti neeteefuteefu n'okusooka okuyimiriza emirimu egimu esobole okutumbula ebyenjigiriza. Let everybody who is not in the school and who is an adult involve himself in the four sectors to make money and create jobs. President wabula agamba nti enteekateeka y'okusomesa abaana nga tebawaayo yadde ekikumi abantu abamu bakyagiremesezza wabula nga ayagala abaana ssaako n'abazadde okuteeka ku nninga bakulu b'amasomero ga gavumenti balekeraawo okusaba ssente abayizi. Lubega Ibrahimu Kasinga, CTV, enjuba egoloobye.